Kakaire ka mikolo na mbaga era sawa zino wezituuka nsuubira okubeera nga abaagalana namwe abasuubira okubeera nga mutuuka ku lunaku lw'abaagalana muteredde bulungi eno ya Bukedde TV era nga programu yaffe ya mikolo na mbaga nsooka obba kulisaayo masinzizo abagenzi okusabako ate namwe abasibiwaka nga mukola emirimu nembabuzaako bebi omuwadde katunda sweetheart omulabiridde nga bwe kirina okubeera awo nno ketandike emikolo gyaffe egy'olunaku olwaleero njagala nsooke nkujjukizeeko katono ebyali mu mikolo gya last week egyasinga mu week eyo mwana muwala gwe bayita Debra bwe yasaba okubeera ng'atwala bebi we Dr. Ernest Katovu abeera mu US maka g'abakadde be nga kyali kyakabi anti Dr. yamugamba nti buli kye yali yeetaaga mu nsi yonna yakitadde mu keesi eyo twabaye mukwano ate ne tugendako eri ebwebajja bwatyo beautiful Shamira Kavuma bwesobola okubeera ng'atwala mine way yes yamuyita mine mu maka g'abakadde be eri ebwebajja bannange buli ekyali ku mukolo ogwo kyali so special and smart plus perfect enda kubeera nga tetandika emikolo gyaffe egy'olunaku olwaleero era nga tugenda kutandikirako wali mu kibuga ejjinja omwana Shani oba omuyinza omuyita Shania yasazeo okubeera nga naye agamba nti yesaawa mbeere nga ndeeta omwagalwa wange Robert Mugerwa mu maka g'abakadde bange njagala olabe omukolo guno twagenzeeko ate eri mu kibuga ky'ejjinja ku kyalo Mafubira twasoose kubeera nga tulaba ku ntimba era nga gye tugenda okubeera nga twogerako bo basazeewo okubeera nti bakozesa ka animal print aka black and white nga gyeri nti ensangi zino animal print ekyettaniddwa nnyo abatimbi naddala abo abamanyi ekiri ku mulembe kuno nga baagasseeko kakala ka pink ne light blue ne red okusobola okubeera ng'ate bajjayo ekidaala kyabwe okwaka Bruno baga semu kakala ka white mama ekidala ne kivirayo ddala bulungi anti mwana muwala Sani Kakaire bwate bwe yasazo kubeera ng'ate naye agamba nti nze ngenda ne sweetheart wange Robert Mugerwa lukoma onono nga musubuzi omututumufu mu kibuga kye mubende yoyo eyetise ekigula luggi mutumba erina Tata ya kizito mwerekere ngo mubisa kumbali mbali enoti kumbali eyo mwerekere ku oyo mubisa wano speed para bamwese kizito bwo toka eyo ngo mutu ikula ayo ira speed yo talemera yo ndimwe mbona kubiwa kunwa mufira yo mufira bako nga batandise okubeera nga beetegeka okuyingira tulina abaana baffa abewaka oba abangi be muyita abasawo abo ababaze ogema ekyenjawulo ekyabadde ku mukolo gwa Sani basazeewo okubeera nga bano abaana bawala abeeka bajjira mu yunifoomu ez'abasawo nno ddala nga kuno kwe kwabadde yunifoomu eya pink era nga banyumidde ddala bulungi ne bagattako yunifoomu zaabwe eza light green n'abasembyeyo abasawo okugema baabadde mu yunifoomu za white ez'abasawo ddala Get it, which I'm not trying to get in my tears.
DJ soko kubira abana bange bana abasawo olwemba Katisawe, katondo mlonji mulina liumana wa Yesu, tuendoko ya zona kuruwa lero, tukwe wa zona kuno kubanga wao teka teka, ganese kalikuwa wao, mchora lero tuindakuwa wano, mkwandula kwa Sania ni mwana mwini. Kuhife tunepe na wali wano, na abageni baife. Ena kishabanji, Emikolo jino, leka jirungami ziwe, omoyo wao, evi omisabi ngambicha, mulina liumana wao, Yesu kiso kama hiyo. Amina. Azogema twafunye ababuza abalala abenjawulo eranga bano nabo bajjedde mu colors ezili unique bano nga batungisizza uniforms zaabwe ezabadde zifaanagana nga ziri mu gomasi naye nga gomasi ezitali za bulijjo kubanga gomasi zino zaabaddeko obuntuntu obwasikiriza ababadde baziraba. Era bwe twafunye ababuuza abalala bajjudde mu style yaabwe era endala nga bano basazeewo okubeera ng'ate bo bambala saris abadde ne different colors omwabadde pink, yellow, red wamu ne green. Kakati naataavu nabo bazze ng'abaana bawala babuuza naye ekyenjawulo ekyabadde ku mukolo guno nti kirabuli abajja okubuuza wamma nga bavaawo n'ebirabo bingi nnyo ate era musanyuka. Nagayimba keeko! I'm killing the beat and I'm giving the keys. Now I have an idea, I have a bag and I have another shot. Mukolo, gwabadde gwakulaga sente, gwabadde gwamaanyi. Ngate n'omukyala owe wiki Judith Babirye tasobola kubeera nga asanyusa abako anti yayimbye obuyimba bwe bonna obwessanyu awo nga bw'obumanyi. Iranga ekidaala kiri ntende wanono munange bwe twafunidde ne ba comedians abalala era abayimbi obuyimba obusanyu era obwasanyusizza n'abagenyi okutwaliza ewamu. Kitange kiriza mwe abatambudde ne muto wange Robert tukubenga lezisiima enteekateeka tukubenga lezisiima okutubuuza kati.